the final channel B in the know ngolona ku olwalero tuchalide omusajja kafulu mu bya filimu bamuyita Moon Vijay Moon Vijay Moon ogambo tya sibadde bubisebo era sauka nakoko nembereri wo yaloko down nafe ngafe nembera wetu nyiga fere tuli nyobanja wo lofe nembera che chimusebo ye musebo bado manje sawe no kuwa kola renzo nga kuli waka filimu ye kutasa olaba tv no jiko wanoka kanda be ku Vijay Moon nanti kakati obuzibu echo chandi badde bwe kityo singa ababadde bazigula oba bazitugulako babadde bakolanga yes Neka kati oli wakule duka namaduka gasinga ndaba magali koli insesho akasemo nawo bera mu media na yeye ndaba kuliwo mu wano mugalo okujako natika kati antikati wemba siko munu avenue bate guddeo kitegeza ne tv bategenda kusobola kufuna milimu jange soka twano alino okugula era tweyogera ke kirungi nti government yatuuliriza nti abamu tukolera mabali gas station Never to leak irang net solo kwanga to balitinga. Tuyi yampola ampola tetubadde bubi. Moon echikunonyesa. Obe chikunonyesa olwaleero. Akatambika John Black. Akatambika John Black kafusa akatambinga buli omuntu da final chana abuza zanero ochogera kochi. Chicho oyogera ku katambya ako. Nengamboke. Nino musajja gwe nawulide alina experience mu John Black. Okuba ababiri kamononye anyinyonyole ye kikyalowooza akatambika John Black gwokwogera kochi akati abatulaba ku chano ya feno akatambika John Black ako ngenda kwogerako newankubadde sina conclusive evidence yes. Naye mu byengendo okubatangazaamu tuyinza okumanya ani ali emabega ga akatambi ako kuba kyetusina okusooka okukkiriza tukiriza amazima nti abefaanagana bali babiri naddala nga munnaffe waliwo visa vibes lwakuba nali simanyize mutegedde juzi era mbitegeredde kumwe bannamawulire nti mwamaze ne mumugwamu nenze nali mumanyinga John Black owa owange ng'omuntu nali mmanyinga John Black kakati ya oluvennyuma ennyo nasanyuse nnyo okuwulira nti omukulu mwamuguddemu Oluvannyuma lw'akatambi akasaturatinze ak'obuseegu. Kale ekikolwa ekyo saakiwagidde kyabadde kibi omanyi njogera ng'omuzadde. Namulayo omwana nga aweta omugongo. Lenga John Black ng'atabuse. Naye oluvannyuma ennyo. Wenategedde nti kamera zigudde mu visa vibes. Mwamunyonyeza sebo pake kanyanya ne mufuna. Kanyanya nno nange gye namujja nga tannaba kunsuula mu bizibu. Kanyanya era gye namujja. Olwatuuka nga nnoonya ku John Black mwennyini kasaada mwene. Sirina namba ye. Netoolulako mu kastudio akamu kaali kanyanya eyo. Era producer akola mba muyita Gerard Monster. Jira di monster mutuki ya mugamba njagala ku namba ya John Black kwa John Black ngolu akute yo nyonyonyonyonyo abana bobo wala bakola ki bamwetaaga aha alinezo bubadi tewerumya mutwe ne ngamba kanonyo musajja John Black nga abantu baliyo bakoze eki we bangambi abalodi kakati ngenda ku studio omukulu ampe namba ya John Black angamba huyo mukubire ngoli naye kuba ono omugamba nti monster yajimpadde tajja kuseera tukoze ekitumanyiganye nnyo nkuba essimu ngagamba wanji sebo mpola oli omwana yakulwaminga enjogera ya John Black najidde ebbali omwana musoga ne John Black musoga era kigambibwa beeriraanye bwe babeera beeriraanye baliraanyiganye bamulirwana John Black wava ku butaka ne visa ku kyalo kati tumanyi oba bino be kitaffe DNA akatambi tetumanyi ba kitaffe bino be batambula oba wayinza okuba wengeri era nakyo njagala nga bannamawulire mweyongere okinoonyereza ke nnyo visa vibes
Bampe namba njogera ne John Black. Yasoka naye kuwanika sebo. Njakolera milioni nya. Konze muganda wange milioni ziliweza. Njagala ko biri kitundu nzale so mulimu. Nawe nkuwa biri kitundu. Oro mulimu bwawa. Mulimu gwe mbalala Ishaka. Otuke mbalala. Okwata mu Bushenyi. Oba eri mu district ye Bushenyi mayiro nga nsambu kutuka yo. Abo baba kumanyiwa be. Aha. Nawulira wali nakabadi wo. Ngechipande. Bajja bulungi. Yes. Ngechipande cha. Ne batiki gabuli ayi. Aha. Bali. Bali te bachikola. Lwansonga nti wetwatuka bwetuti. Twagenda ne kuzi radio interview. Nafefe nyini nyini abantu batukunganyirako banji ziserefi. Ngate wali nogu. Abuka nti osijo ni Black. Netugane kumusajja omwadventi yatusabira. Nawe mikisi. Na ngutide. Natukwata ku mutwe n'agamba John Black namugamba Katonda akuwadde kisango kyali mwana muto. Kikoze se bulungi nengo musajja yewumbe sati. Ngakiriza ndi John Black. Buli wezi jukira mbalala. Ngakiriza nti yeye. Kati wetutuuka bwetuti waliwo basi ezaava Kenya. Ekyasingoluma abasajja bali nti batufuulinga batya nga tuvudde ne Kenya ne tusala boda laba gye tuzze okulaba omusajja ne tusanga akasajja ne tusanga John Black bwati kati tutuuka tugenda ku ziradio ekyasinga nange okunkakasa naye yatukola akakodiyo kuba yatuuka mu kiro kiro naye nga dirwa ate yali nti tusimbula fene Kampala mu motoka yemu tutuuke Ishaka mu motoka yemu tukomewo. Atuka abisazamu. Akola atyo. Abichusa. Ntio manyi mwana wa mama. Simbula. Nange ngenda kuva ko mabega. Muganda. Ngenda otyango kudde Kampala. Ngenda Ishaka. Yes. Ngo muntu kogenda na ye omunene kogamba tugeze kuba ando. Yes. Kulopate mulese Kampala. Era nagenda omutima gutya. Nege nawulira konti yali yebase. Kubanga bali bava Kayunga Bugerere ngera bali bava kola basuze mu show kati eno tasobola kutambula nange kubanze nakira sabula ekyegundi eyo kyatambula bulungi mu Bugerere era yabakuba yali ava Bugerere. Yes ngera abakubyega John Black ngera ava kuba Kivulu nga John Black papa tatandise lero oyo tatandise lero mugenzo mugwa mungo oyo mwana mugaggali na sente. Mumutegedde rete. Kubanze we nkugambe motoka gye bajjiramu. Abafere bazanya emizannyo. Emotoka gye bajjiramu ng'olabira ddala y'omuntu akubye zihiti. Nga gyasaanidde okuvuga. Muwadde emiliyoni yange emumu emitwalo abiri deposit. Balance amufunira ku nfe. Era yajja nkakasa. Kasita omutima gwange okuguma nawulira motoka noise. Nga mpulira etambula nti tujja. Tutuuse wano. Tutuuse wano. Nenguma. Nowulira ku ziboda. Nowulira motoka nogamba mutufu ali mukubo. Kituufu ali mukubo. Mutuuke. Kakadi ntuuka. Kati namugamba okubeera ku shiwadiru kankulindira embalala. Tuuka embalala fena tukubeera omu. Tugende nga tisiti tweriko. Era omusajja nambuzaabuza yasooka kikkiriza ate mu kusembayo n'akigaana. Nangamba akabadi obudde bukwatekwate kubanga yenkola yaabwe yengeri gye bakolamu ssente zaabwe. Emisana ojja kubuuka kakati era nze nsimbula neeyongerayo ku ssaawa emunze zinsanze ntuuse mu ssaawa bbiri nabo baabo batuuse ataddeko galubindize n'ekiwudu ku mutwe. Kiwudu kyo yamala n'akijjako nga twekubya serefi ne galubindi nga tajjako. Abasajja beekubye naye ebifaananyi buli yeekubya naye serefi n'akasente kwata ne sente ziizo n'asooka akola sente awo ez'obwangu ne beebaza ekifo nagala Julius ku bbanga lyonna zonna n'akasente tewali n'omu yabuuse naawe kennyini tewali n'omu. John Black nze nali simulabangako kati munjogera waneeno ye ne accent ng'owulirira ddala yoyo n'enzikakana gyakkakana ng'owulirira ddala ye muyaye nga tosobola kwebuusa ge mazima. Kakati tutuuka
batu gambo bude buwe deo mulino genda ku radio interviews. Echa singo kumatiza anti yeyo mwiyaye gwende se chichi, yoyo. Bamu gamba kuwaka peda. Muganda wange. Olio mwana ya kole dobozi ya mune. Nga kapela kaitila muda. Keko kenyini nga Johnny Blaka. Enduru neraya. Neba presenter be nyini. Tuwasa nga presenter nga kuze kuledi yeye miaka kumineta. Ila watakula wanga. CMO City mchidongo ya liyakula. Yeko kukenda nga yo. Ama yibiweka mbalaba zara yoyo mchia. Kwa kenda yo. Kwa gamba yali nombako. Presenter yo ya mjukira yali na msajia mulema. Kastaba mkubira kesimu nga emiunyo jigudeo. Nga mazo kugwa musajja anti siye. Yeba mkubira simu ne bamu gamba. Musajja gwe gwe tuwe siga. Yes, omubanda waka baka. No chazo muntu feke no mala na eda chike ziwera. Sebo gwe muna chivuga. No banga toso wode kutegira anti siyo yo. Ntoyo musajja gwe nachaziza ye Johnny Black. Temusobola kunkwa atabujega. Ntijango mulabo baye jango demo mwetegereze olubamu ita ku police eh ku police mutu ka mutu ku police tutu abaka abawala bakampasa be baleto obuzibu eh wanaona mu bakubye kiwona tukubye nze nkugambe nayogerera filimu bulungi zali mpaka amyasingo okusanyusa abantu nkubye filimu yange bulungi Titanic mbayise mpise John Black antikati bane kadeko kubira mu Titanic kubira mu Titanic Nayoge. Yasi neozi walai ninya. Hey. Tugenze kuchatulese na tenga bulijjo. Ne batugamba 20th Century Fox, a news corporation company, vije munu nga bulijjo nate. Tuli kwanjula sinema tenaba. Tutandise bakulengeze nyanja. Ne bajja bagamba Titanic. Tugenda ku Love Story. Akalimbu irukanguyire. Yembera wetu. Wetu. Kati njikuba mubuka kam. Abantu basima bagonda. Kati ate tulangirira anti music Johnny Black munju. Ya selecti nza abasajja bali batulabirira bannange nze sina kyenne jusa ku basajja bali. Wetu atuuka batuyisanga abalangira. Babuziza Johnny Black sebo. Chichi che wetaga buli chowulira che wetaga okola obulungi wali ku stage buli kimu sebo tugenda chikuwa ge basoke bandetereyo embuzi bamwadde zili biri ebisenge biri ebyaba malayo ba MP mu basulanga bagenze mu bamuwa alinyisizo kwe efujo lyali wali omano liye yagalide muri nyali alikoledde mudozo line byatasobola kola bandetede mbuzi noli ba muwembuzi noli ba muwembuzi noli ba muwembuzi hotel yali ali executive osange sowani yayo olugabula luinzo okubera mitwalo ngeta nena timu yeyo nayo najaze nayo bajira bilide abange babalabiride kakati batuka ngenda nabako kubanga waliwo process awe yokwe kubya selefyawe mbeera yes byali bingi bingi kati ngawo manyi bulijjo uzojiddemu wotuuka togenda mu performance zichukamu kakati tugenda fe mu changing costume buli kimu kyonna omukulu bamugamba why sebu akadde teweiwe ko kutuzi ntindefai kali tugenda changing costume kuba kakati obudde bweddeyo nagenda kwogerera kika asatu goka wabawo omuntu ntubewera biro obukukuba yes wogenda ku stage wali wabali wengi engwe za stage kati omusajja ekinuche yajiddemu kyayagala asigale mu paka buli kimu akikube byonna kakati tutu kwogenda ku stage andi fine mu buli kimu temutya ndiko ogama Nengambo musajja ono tabe wa bulijjo singena. Nengambo ba wakola ebintu bye. Musajja munanga waliwo abamunga basajja banafu. Yaha. Ate naye bangamba alimu ekyalo yalo. Nengamba ize. Kakati alinya ku stage mutayi wange bakampasa. Ekinene nnyo bamulinda oluyimba lumu okugwa. Okuyingira mu lwokubiri. Nga bagamba twagala John Black ali twagala kopi.
aba wal aba kampasa bavuga karaoke ne bagaba ne bavuga karaoke twagala Johnny Black omusajja nasigala nga ayimba kakati nze mukumutunulira kubanze nali wano mu VIP nange nga ndi mukulaba performance ngenda okulira amaloboozi agaveeri nga mpulira atago siga amasanyu nga mpulira gakwemulugunya ne ngamba yii kiki ekigenda mu maaso ono Julius yatuyita kwe kwambuka waggulu najja nsindikira message etali nungi nga naye alaga ategedde nti ndeese feeke balowoozezza ndi mu muzannyo n'oli nyambuka waggulu nasanga obusungu eri nga abasajja balinga abalidde ennumba Johnny Black aliwa konza ali ku stage temulaba nangamba muntu ntunulira mu maaso Johnny Black aliwa konze yoyo gwe nalese okakasoye Johnny Black konze yeye konze mumulinda akole ki amale okuyimba je mulabo basi yeye nti kati gesoko obeere wano banyingiza mu luumu luumu eyali ey'amasanyu kati ate bajinzigaliramu wentegerera nditandisokononeka naye nali muguma yeye nali mugumu era namanya nti ako kakaseera buseera kakati ecupa eyasooka we yava eno negwa ku kasita ecupa yava mu mikono gy'omuntu nekuba wali ku stage kugundi esooka bweti neyabika ne bagamba bamujje ku stage katukomewo tufunyemu embeera emergency tuliko bye tutereeza bamwambusiza mangu bamulobye bamujjeeyo kakati eyagenda bakuuma bwe baddi bonna kugambye bamuwa security walinga kkirira okuyita mu lukuba ayite mu bawagiza alinnye stage bakomawo babebe mu bebe bakomawo bamubebye kasituka bwe bati nayiringita bwati nensituka kusituka nange wenali bamuleese ne bayingira bonna bakamenyo gundi eri erina bakanyama maama nyabo sebo gwami twagala ekigambo eki ekikutaasa kwogera mazima gwani yenze jebbi yeyita Johnny Black anti bano be babimuyitanga nti jebbi kaba tugenda ku interview wetuva wano tudde wali kabana yenze jebbi yagwe Johnny Black okakasa nti bwe bujega bweri bwe bwali bulooza ne bamugamba sooka ojjeko galubindi nakwata galubindi naziteeka wansi kati we yajjako galubindi nze nali sinnamulabako nga jjeko girasi eziri mwetegereza bwenda nemwetegereza nga si yeye naye nensirika yes nange nengamba kati nvudde ntya mu kino nange njagala okusala nkuba omuyaaya ebibuuzo ntabuse mbeere ku saidi y'abano nange nfuuke viki tiimu naye ng'obuyaaye tebunganya yes ng'obuyaaye tebunganya ne mbagamba bannange mbabuulire sente ze mwampa omusajja ono nakola ki nazimuwa naye nkuba ne screenshot gye nakusindikira eyampa ennamba y'essimu naye waali atambula naye kakati bingi ebyajja bindeetera okulowooza musajja ayinza okuba si yeye gwe yayita official producer we ye monster ne siwulirangako luyimba ate nti yalukubyo kitegeera bingi ebyatandika okujja mu mutwe gwange ne ŋŋamba eyampa ennamba ye ekirungi naye waali nti aliwa baali mu motoka ate nga gwe naye baali bakugu
Nange. Nze najja mu. Sente ze waliya zali zizo. Zali zange. Oliye yandisa so ezo kupereza bulaka. Na yoro okuba ndi go abakonekti. Yenze yali kayungirizi. Katika yungirizi we gujja okuntulira mwao. Kakati obusajja we buleta te police nga statement buzichusiza. Bumpita manager. Mukati kwato kuse manager ajo. Eh. Buta nsobiwa hapo ya. Nsege. Ute kukata ni mbozi pa. Uyaji ya koka lulini. Nendo kweka. Ula wa. Waliwe chibiche bagamba chari na wano. Wa mkofo wachi. Ainamu. Kasikini kari na mbozi buzibu zibu wano. Kakati nzo na mwete geleza. Nalabo musaji ambasi yeye. Nene nsirika. Nesiga langa nsirisi. Nebada kuye nebamu buza yegwe John Black kaka santiye. Kati abasajja ebintu bino technology yajja. Bagenda ku page ye ya kasada. Bekanyi kaviri chikalina no mwami kalina. Baba yimu abera ne train. Aha. Juu se vidi za nelo zifuse za ready. Yes. Definitely ne chimera yo ku page. Aha. Kati akubya akavuru mukambara definitely. Eyo je basangira message egamba hey guys. John Black agenda linya ku stage mudachika 5 ni walala ne bamubuza omusajja mutunuza mutabu amugamba onani gwe gwani no nani agenda ku stage agenda 5 ko kuyisa sajja onakiriza ndi da omusajja asoka kulimba mu era na agamba omusajja alimba mu paka ku police sebo kubanga baleta police fenda abantu 12 ne batunyiga mu kalawumu. Ne batutwala so eliso yali amanyi ne tugenda ku polisi nasigalanga agamba John Black kakati wetutandika okujjamu engatto mutowe viato tugenda okuyingira olumunda agamba kanjogera amazima tumalirize ensonga nga tukyali wano wabweru nti omusajja wuno agenda okwogera amazima mukomeewo yenze visa vibes nange ndi muyimbi. Neni neteke ringano kola kalioki. Ndite wali. Ngatani so chusa. Evi intu. Katani so kwa itomu kalioki. Ere egombe nyo John Black. Ngao onowe rao. Kawe somba nyo Michael Jackson. Nino ya mbala anga. Aha. Noge no kola kalioki. Yes. Noge no kola kalioki. Kwa chini chandaro limu kalioki. Nega kalioki chi. Owe milioni ebidi. Chito. Echitegezo musadjo. Ayagadde nnyo oba atambuliddeko before mu linnya lya John Black. Tatandise kati abikoze nnyo. Kubanze nkugambye newe twali yali ava kukola bugerere. Era bali basabako. Tegeza abadde alira mu John Black. Azenga abalira. Yesimbi n'abaana bonna waliridde mu. Aha. Naye ezo wendala bya katambi. Kuba kati akatambika twaga tukamaliriza. Nagambye kale. Ne wankubadde abayimbi balya. Mwana wani gwolira mu shedi zine cheyini. Aha. Yes, kati oli omuntu akola impersonation yali n'ebintu byeteeka konti sijjako galubindi. Ng'oyambadde galubindi. Yes. Otadde mu cheyini. Gwe mukwano kyo. Kati oli yeze embeera ze. Tomugamba kujjako galubindi. Ojja mubuuka. Kati era yalina okubikozesa. Era n'ebyo bigalubindi yabirekako n'eri okubijjako. Lwali lutalo lwamala kumwefuulira. Omusajja alina obukujjukujju obusobola okutunula maaso n'asigala nga ayimiridde ku bulimba n'akaba n'amaziga noga omusajja nawulidde obutambinga akaba akatambi mukatwale ku DNA katika mbuze ku omwogezi wa firimu firimu basobola okiteeka ku DNA golowooza olowooza ekyo yakyogedderwaku batategeera oba teyasoma oli omuyaye mugezi mwe mulowoolezo mubukira ate naye abadaivatinga abatwala ku kirala kati mweno mumukubye muga tukukutte oyinza okuba gwe nnyini katambi kati aleesewo DNA kakati mudawo mugambe katambi ate ku DNA bakakola bata kati obwongo n'abuugula oyo mwana weekanyanya tolowooza nti musi kati awantu sise eriyo oyo abakubye eriyo ndala era ng'ategeera visa vibes gwe manyi. Kuba we twavu embalala ebyaliwo byonna byaliwo natuuka ekiseera nga ngezaako mugamba kuba nina studio ngezaako mugamba ajjangu bakolere nga buli kimu studio recording ennyimba zo lekera okutambulira mwoli osobola nawe okujjayo erinnya lyo naye ku studio nze nalaba
era esigala akyakikola nze nga Badison bangamba nti wayi waliwo omukyala wano waali alina lubuto naye amanyirwa John Black era wajja alekawo ne kasente John Black emotoka emusi ayingiddewa amanyiye erira John Black bebi oliwa emotoka ensiseeko mwana emotoka ensiseeko kaka soko tekeke mitwalo kumi ojja kunsanga ku kigobero ngoli ayi wako se katumalirizo obutambi akatambika nabatanzi akadani oyogeredde filimu studio njirabye library njirabye akatambi ako ne nabatanzi biki filimu eyo wali ojirabye kogwe filimu eyo nze najirabye manyi nabatanzi mwanyinazi embeera zisinga nzimanyi n'ekitiibwa kyeyewa nkimanyi so kyesijja kugenda mu nnyonnyonnyo wala era nze nja kusemba ekyo kiri obvious nti naku defendinga ye kubanga si ye muntu oyo wabula kukubiriza bavubuka nti kino omuze guno gwe baguddewo ogw'okukola stanti naku zino ate bazikoze bubi ez'ennaku zino mbi nnyo temulaba kati ffe mukoze omanye emyaka gye ndudde mu firimu kati ndi myaka njagala tutuukeeyo nga tumaze bino naye stanti zaffe tetutandise bwe tutyo so so nze kyamwanyinaze Diana Nabatanzi yo si yoyo era tasobola kukola bintu ebyo nze ntekawo n'omukono gwange ku lulwe ntekawo n'omukono gwange ku lulwe vije munu sagala kudda wano ng'olina omukono gu nedda sibo nze gwe njogerako mumanyi kale waliwo abagambye firimu wali ogirabye enkoba ezo ku firimu tozikola toziraba firimu z'ebina Uganda nziraba naye ate kukyemmanyi ku bannayuganda ffe wano tetunnaba kubeera boonoonefu kutambuza kukola firimu za buseegu mu firimu zonna ze ndabye abannayuganda bamanyi byakuloga obuseegu bulinayo bukoma bukoma ku mimwa aha kati mu bya firimu bamanyi kuloga bamanyi byabasezi kale ebiri ennyo wano aha n'obubbi bwebityo bye bintu bye bazannyako okusinga kuloga kubaba balina nnyo obudde bungi okumala naye ku ekyo ekyogundi ey'obuseegu bambi nedda ekyo tekirimu kale kati tukuwulidde nnyo sente z'aba promota ani sente ziri kuki sente ezo ziriwa ebibiina bigguddewo papasabakoze ekisinga okunewonyisa mu bintu bino nti omuntu asembayo ku kyaini ya entertainment ate yayimiridde mu maaso promota gwe olina studio manyi jojjo omwana producer kwala luyimba ku radio ku tv kola video promota abeera ati atya ku jobu nga n'omuyimbi tannalabibwamu oba n'omuzannyi wa firimu oba waaki kiki ekiriwo ekintu kino abantu ekisinza okuleeta obuzibu baagadde nnyo obukulembeze ate abasinga okwagala nnyo obukulembeze batayagala ate kukola abantu abasinga abatayagala kukola gwejje okyegendereze gy'okola analysis nti abasinga obutayagala kukola abantu abanafu mu bwongo mu bizinesi baagala nnyo ebyokukulembera kakati kyekireeseewo ekyo kyova olaba nga olwaleero owulira ebibiina bingi golowooza kamiliyoni katolaba nti kamiliyoni naye yatandiseewo ekiki naye otunuulira kamiliyoni wa leero n'owebiseera ebikadde yali mukozi ng'akimanyi nti sente eva muntu yo kukola naye kati owaleero alembegera kati ayagala asigale ng'ayingiza kyekimu naye ate ng'akola kitini aha nti kyekyo lezenensi ate eyagala baagala bajjemu leadership babe nga bakozesa buno ng'obuyozi bw'okuyisaawo ebyabwe ebirala ekyewunyisa bakola n'ebibiina nga tebamanyi na mirimu tebamanyi na buweereza bwe balina kukola kyekintu ekinewunyisa nze kati ntunuulira wuma wuma wengerageranya ku bibiina ebirala wuma is a collective society is a collective management organization ezo CMOs gye zirina ewalala newalala emiri omulimu gwabwe is to collect loyalties
loyalties. Ate UPRS. UPRS.